Butia bwenzo yimisa omwagalwa okusimu. Oba walio oyimisizaako omwagalwa okusimu. Ye otia bwenzo muyimisa. Omuguru tigemanya nkomyo na tela ku nsonga za mtsenge. Silinze kankozere munange. Falke official. Falke official ne erinyo olikakanya. Kugana aliulira ne yenyini naayimuka. Anti okweyagaliza kiba si kibi. Lwaki mba siriwoomya? Ani anali woomya mba siriwoomeza. Nga gwe toli woomeza. Falke. Senga. Wali oyimisizaako omwana wa bendi ku ssimu. Nange ne bannyimisa. Bw'omala oyima. Anti muba ku ssimu. Zagundi zino zetuwulira. No. Actually, ensonga Kale newankubadde oba oyimye ennyo Waliwo extent w'otasobola kutuuka. Mbu ate we, okay, buli omu alina omuze gwe, naye nze nga nze. Ne bwe mba nsubbaladde ennyo ngezaako nnyo okulaba nga at least nzikakkana nzekka nzekka. Because nkimanyi, ate bwe neemaza, just in case nefuna time emumala, emukwata. Ngate sisobola mumaza mba nfunye emuji. Oba ofunye emuji, kituufu. So, abasinga boononekerayo, naye abasinga tusobola okikontrolinga. Ayeko omusajja nga ajize bulungi bw'ati. Ayinza okukakkana mazima nga tasoose yiwa mazzi agawabwera. Teri musajja azuuka ku makya nga tayimye. Bonna bayima. Buli musajja azuuka ku makya nga ayimye. So, omuntu bw'oba osobola okuzuuka ku makya ng'oyimye ate n'owunzika ng'okakkanye. So kitegeeza ne wano osobola okwekontrolinga n'obeera ng'okoze eki ng'oyimye n'omaana okkakkana. So just kino ekyokwekuba akasabbuuni ng'omuntu kiraka kiba kikuli bubeezi mu bwongo. Kyokka omwana ab'endi oyogera naye bulungi ku ssimu. Abantu twogera nabo ne batuyimya ne tubayimya ekyo nkikugambye senga. Naye ka nkubuuze bugambo ki obwo gwe akayinza okuyimya n'ogamba nti kati nnyimye. Olowooza nno biba bigambo bingi. Akagambo akasinga ddala okuba akakulu mukazi kubanga alina feelings zo. Kye kisinga ddala okubeera nga kiyimya kireetera abantu okuba nga bayima. Naye bulwaodi yogera n'omukazi ku ssimu nga talina feelings zo. Ebiseera ebisinga tetulina nnyo feelings ziryawo z'amaanyi. Naye ate ogenda okwesanga nga emboozi gy'omuleetedde nawe yeekuleetera okukola ki? Okufuna engeri gy'oyimamu. Naye bulwaodi yogera n'omukazi nga ye talina feelings zo. Ebeera tekyali like bagita ziti sex phone call biki? Fun sex. Nga bwekiri bw'okyogera. Anti fun sex yo mumala. Mumala muti. Si bonna nti bamala nnyabwe senga. Let me tell you. Kankubuulire. Ekikuleetera okumala. Like reaction is ki? That feeling gy'oyina ku muntu oyo. Feeling ejjukira eba hi muli ku fun sex. Fun sex obadde okimanyi nti basikina ebya ddala. Wali abasikina. Naye si buli asikina nti aba amaze. Si bwe kiri. Leka nkubireyo ku anti kankubireyo. Kankubireyo. Ogambye. Mbu abasinga bakola ki bamala. So kati oba nga abakazi bamala. Not all men nti nabo bamala. Abagenda okwemaza kubanga gwe omusajja. Okigenda okumaza olina okuteeka friction ku ki kuzubulayo. Kati wa tutaddeko friction. Oba like nga tewe masturbatinze. There is no way gy'ogenda kukola ki kusammula. So kati omusajja olina possibilities nnyingi nnyo. Okuva ku sex kusimanyi phone call biki nga tomaze. Naye ate nga kizibu nnyo ku mukazi. Kubanga omukazi ye ne bwakwatirira bukwatirizi ku musino gwe. Amala. Kimumala. Naye ate oluusi aba teyeeyonoonye. Naye ate gwe omusajja bwe weekuba akasabbuuni mateeka oba weeyonoonye. Naye fun sex ky'ogamba mugikola n'okoma mu kkubo. Nze nsobola okugikola n'enkoma mu kkubo. Igwe. Yes. Si bonna. Anti kati nze njogera ku byange naye ate sisobola kubanga ndi nzekka mu nsi muno. Mulimu bendi okwogerera ssaawa zino nga nabo basobola okikola. Naye ate nga ku bakazi kizibu. Because abakazi kyolina okumanya batusinga feelings mu nsonga zino ez'okwagala. Ate manyi basajja be basinga feelings nti ate ezaabwe ziri high nnyonyonyonyo. Feelings z'abakazi za kunoonya naye bwe zijja ziba zizze. Oba okitegeera. Waliyo omukazi nga just agenda kuwulira buwulizi ddoboozi lyo bw'abanga alina amazzi atobe n'okutoba. Towakana. Sabula. Nga bw'aba alina amazzi agenda n'atoberawo. Naye nga ate gwe gayi ogenda kwogera mboozi oyime oberaako kukuyima kale nawe oluusi ojjamu buno obuzizi bumugula mbolo ne bufulumafulumamu okwobwo obuzizi obutonotono naye ate galigali ege bagamba nti omusajja yasammudde bw'oba teweekubye kasabbuuni tegasobola kujja toseka senga. Ekigambo ky'amaanyi ekyo. Kigambo ki? Kigambo kyawe ekyamaanyi. Sabula mpulira. Kyekyo kye nkugamba. So like eyo simanyi phone sex biki ebyo. Abasinga abakazi
Buruona jukwa na mkazi nga taina feelings zo. Mugenda koma bukomi kumbozi. Kati, tuina haba chala. Nga yebo mkubi desima. Hello, tata gundi oliyoti. Nzo sina sabuni. Nzo sirina chini. Ate gwe. Eyo, eyo, ebisele ebisinga. Ensonge no mmala jikanyi yako. Katoso wala kumkubira simu, waso wala kubira simu. Nengamba, wagenze wasenga jaki, oba jaki murade, oba ya onye. Eba mbozi indala. Kati watu genda kweno embozi yo kwezi nila kusimu. Like, mwini zoku banga, munu wadomu misinga. Noga kukole chiko mkubireko. No mkubire simu. Nemutandika nembozi, nga teli muya gundi, wa, gundi sari de, bichi bichi. Kwa walu se mungamba gundi sari de, nenga muli mujoksi. Ne kati simani tata gundi njagala sabuni. Au temusobola kuteka weyo mbozi. Kakati tuina abantu, munu avude waka. Okimanyi agenze kukola kana kantu bachala kibibe bateruka ko tesenyo okimanyi agenze kukola bo okimanyi agenze kukola nezula sanga mukako okimanyi abamu office ababize bakama be bamubanja aina byaino kukola kale nomukubire simuluga hello baby oliyota chikwanu zempira zenanyimye imye bulichimu chikuganga oyagala omuteke mu mbera nenga ato okimanyi mbera joli mumuteka mu buddobo tasobola chikola era taina chamanyi chagenda kujjako okimanyi ebisele ebisinga ebintu ebyo bita relationship ebintu ebisele ebisinga omuntu kya chomuyi ebisele singa chovola bateka ono olugero olugamba nti akacha mama mera bokagolola kamenyeka bumenyesi kati ebisele ebisinga bawo ba mukazi wo ekintu kyoba muyigirizanga mutandika relationship ebisele ebisinga chatero genderako. Kati muno wabakubide simu kusaa mukago oli mu office. Chitegeza wali amabega yajikubiranga nga tomo stoppinga. Chitegeza bataina mateka ga amenye. Era wajikwatanga ne mwogere bigambo byonna bye mwalinga muina okwogera. Chitegeza sazino wobo mu stoppinga togenda muletere embeera emuletere okulowolereza. So it is better bobanga olira nti mumaso yoje bujja tojja kubiranga free kukwata simu ye kusaa mukaga. Ogwemisana nga oli busy. Kimubulireo omuntu andikwa nti munna ekimubo kinebwe kitekijja kuba bwekita. Wana wa awanyuma omuntu ogamba nti kati ahasa wazino omuntu angalina okunkubira essimu ne tunyumyamu biki biki. Kuba tulina n'abantu nga basula mu maka g'abazadde baabwe abawala. Ng'obugambo obwo bwolina okwogera okufumita bulungi munno. Tosobola bumugamba nga taata awulira. Waliwo omuyimbi yayimba akayimba n'agamba naddala ey'essimu y'ekiro ng'obudde bugenderera simanyi bamuyita erinna mubiru. Alimba akayimba ako ka trendinga nnyo mu myaka gyako. Okubira omwagala we essimu kiba kirungi nnyo ng'ali free naye ate kisukka nnyo obudde bw'ekiro. Kubanga obudde bw'ekiro waliwo engeri embeera ebeera ekakkanye oba okitegeera. Embeera ekakkanye buli kimu nga tekirina kikisumbuwa. Naye yenyini ngali awa kulinza alinze simu yo. Yes, nemisana omuntu ayinza okubanga alinze simu yo. Naye ata ayinza okubanga ajirinze nafuna ebimumekinga bize. Naye ate ekiro ebiseera ebisinga omuntu kasitabira nga amaliriza emirimu gye aba kyagenda okuzzaako kwebaka. So kati okubira mu budde obw'ekiro kiba kirungi nnyo kakasimu kanyuma nnyo mu budde obwo. Kati eriyo olinga tasobola kwogera bugambo obwo bulungi nga bwe yandibwogedde olw'ensonga alimu kaliye. Ninabe nina nabo munju ninabe ni bampulira abantu okitegeera mami ajja kumpulira dadi ajja kumpulira ebintu byokwogera ku simu ebiseera ebisinga omwana ka staff ne simu ewaka abazadde abasinga bakubali abazadde ba 19 tuli kwogera ku bazadde b'omulembe guno no let me tell you tuli kwogera ku bazadde b'omulembe guno bobango ine simu wakanga bajimanyi nti gundi ayine simu sige ngenda kwogera ku bawana bobuwala fa balenzi tweyo nonekera dda at any age osobola okufuna simu ne muli mwamaka ng'omwana ku myaka bweji tasobola kuba na simu so bobango oli mu myaka ngo ine simu nga ne wakaba kimanyo ine simu ngate you even have separated rooms mu abantu abali ewaka kitegeza oba osobola okukontrolling a voice ate bobuma muli mu simanyi phone sex call obichi sibyana maloboozi kuba makala doboozi liba wansi. Just join up making sure want to network at least today. Akaloboze ne bona abo okonye ko kakone goyogera naye agenda kaulira. Aje kaulira. Nze bwento bwendoza so tekimatalinga wa woli as long as you free. Nga bantu boli muto ga tebaina tebakuina akombo. Ebisele bisinga nze ndaba enaku zino mwana kastaba ne simu wakane bamumanya. Baba kimanyi nti like yatandiko singa dalo kujja mu bwongo bwa bazadde. Omwana wafunide simu na galanga smartphone. Tuina amasimu gano bakaita baja. Naona omwana aine simu ya kusomerako. Uganda wano.
Ati abazadde ekyo kintu kye kimu mutwe essimu ey'okusomerako. Uganda tutunaba na kukitongozera ouli abakiteesateesaako ne bamala nga bakiresembwa abaana babe n'amasimu ge basomerako. So kati n'abazadde abaana baabwe okuba n'amasimu tebakitwala nti masimu gakusomerako. Abazadde bagezi just batusonyiwanga busonyi. Naye omuzadde akimanyi nti omwana w'obuwala oba omwana w'obulenzi kasitaafu, especially omwana w'obuwala nti kasitaafu n'essimu, aba atandise y'okufuna Johnny oba Bosco oba Galiwango abalina obugambo bwa mukasuka. So kati wali kipya ky'obeera ogenda bakweka, just you have to be wise ku biki by'okola naye nga baba bakumanyi. Anti tuyinayo size nga zitirizibwa naye nga ate zezikyasinza okwagala ezo omanyi wano mu mateeka ga Uganda bagamba omuntu akula alina kuba 18 years naye ate nowadays bakula ne ku 12 years ngaali ku 12 years naye nga machuwa mu bwongo. Okay, naye nga byonna byonna okwogera n'omuntu n'omuyimya feelings. Omukazi kusinga dala omukazi alina okuba nga alina feelings zo. Because leka nkubuulirize kyenkugambye. Ate ojjo weegendereze, buuzaako n'emikwano gyo. Abantu abatera okuleta zino zi phone sex calls batera kuba abasajja be babitandika. Be batera okubitandika. Kakati gwe oba otandise ekintu nga gw'okitandikiddeko talina feelings zo. Kigenda kusigala nga mbozi bubozi. Nga munyumya bunyumya. So y'ensonga lwaki nkugambye nti omukazi alina okuba nga alina feelings ezisinga ku zizo. Kuba jikira ogenda mukonvertinga bukonvertinze okumuzza mu mboozi. Oba baali bakuwaddeko emmere nga owulira enjala ekuluma naye nga togyagala n'olya kukuta. Teri muntu wa mire ngenjali muluma na inga tajagali. Lema nonga. Vamo vino, vamo gama tutuli mchieya. Elio moments ye, ngemele eri woto jagala. Nengo ino jiria. Nengo bila woku bila nga, wakaba fumbe mire yenja ulo. Nenga lero jiva fumbi. Tojagala na inga njali kuluma. Katinoria, joya gale kusange. So katiche chino, omukazi, bwabanga taina feelings zizo munga muli ngeida kole mboze yo. Chitegeze mbozi jorese. Aino juu liriza, niye nga tali wiringi na yo. Niye mwaba ina feelings zo, haba ya jiri nze. Delanga gama ni singo unakulumugundi ya yugira kukumbozi weti. So yensonga wachi mkame tu mkaza ino kubanga ina feelings za kusinga ko. Echifo obude buo kubiramu. Aino kubanga at least ya li free. Niye hata chiba beta nyo. No kuba mbude buo echiro. Ngensiyo ne umu. Ngensiyo ne umu dengezi kidi. Ngateli chimuta wanya, ali kuchiriri che, oba ali mochiteve che. No soko umu kubile simu. Mbozi negwa magundi. Makerenda. Okay, Faruko official tweyanziza munange. Yebe, senga. Umanyi, wansi, waguru wa mumanyi. Wa, senga teole akusinga umanyi. Wabao umanyi, kuba. Tuli akusinga umanyi. Inabu nyonyo dao, ngarange bukozeche. Nga uliwa tudemu tubulavi. Tutujambu damu jasi tujesibula busibuziba. Tuwanae omukukuru thigemanya. Enamba ngeli 0705-76-70-63. Okuyimira kusimu banake. Hata bina nengeri jebizamu omukwano waguru. Mwana na omutuka kunga kugamba wa muyimi ya imi ya da. Na ya bachara mweka mbuwa za kumasimu. Muno nakane wana ya baby ya imisu. Yo miss inga kwa bichi. Tunasindikira na sente. Wana ya bachara. Tuwebelele mu. Farugo. Omutu. No mugamba ati wana ya nkumisinga. Achifacho kuna mtu wana imwana kwa atenze nkumisinga binji. Akugamba ati mumisinga kwa bichito nasindikira na sente. Chovola wa ebisele ebisinga. Abalenzi twandibadde nnyo nga embeera we batennaterera okiririza nnyo mu bwongo obwo okusinga okukiririza mu mutima. Mu mutima. Kubanga waliwo moments zobeeramu ng'omutima gugamba kubirako baby. Kubirako baby. Naye ng'obwongo obugamba okusinzira nti ensawo tennaba kuba nsanyufu. Tomukubira. Kati omutima ne gukusinza amaanyi noga kamukubire oba akamukubire simu nti hello baby osibye otya sirina data sirina ekitombebeza sirina bana kulya kati noga lwaki nakiririza mu mutima n'empakanya obwongo. So ebiseera ebisinga tukiririzenga nnyo mu bwongo bwaffe naye bwobanga ensawo eri stede ng'okimanyi baby kyanakusaba kyonna kiri stede obwongo obuwakanyako n'ogenda n'omutima. Abakyala tebakyamanyi kwogera ku masimu. Fenna si bakyala bokka. Omwami, chumani nga bami mulimba nyo. Hei, anti lao, ulimba wetagisa. Na ye, afabachala. Wemba sikuwa gala, mkula gila, unti sikuwa. Ochumani, nchatene relationship, wetali mkulimba na ye, tama.
Chitofeta. Kubanga wemba na yenze, nenze jane kugama. Obadato jachi zulanti na yenze. Nenyeda nenze jane kugama. Baby omanyi, na yenze. But it's better nze kusaidi yange nungamba. Auntie, guwe simi. Nenda ya some people nga chata labi yekote chimuruma. So katingani, ate wona mugamba. Chigenda kumuchunya. So it is better okulimba ne kubao wekweta agisiza. Yeah. Zebye byange senga. Abantu abawagidde olimba. Asiba wagira kulimba naye we wetagisiza. Koma otusibula abantu tuvona. Okay, nze nabasibudde jjo. Kale wa mikwano faluki abasibudde jjo adeta nabasibula lero. Asibira mu kitegedde ekyo wadia. Omukungulu tegemanya enamba eri 0705 76 70 63 0705 76 70 63. Mubere bulungi mwelaba.